wewe ne mutakayogana medialogue yeresa katandika kana katandika butandika tuli nyanga mu nyumba tukatandika butandika butelevu echali kutandika butelevu tutane seka na kabiri 18 ulino mutaka mu nyumba wala bakalika teken nola batekeni tu nola batekeni fili nanyi ni teken ya 10 yu atare sakalala nyihanga na chi isana is production in Uganda sudo ni ukanalo production bali sakatandika baba ni bagande picture company bonanga byoga samu ukutu sako mutaka mu nyumba kama chi promoter guli muli studio kanalo bali sakatandika The picture company production. Kata and this sabuta. All news, all the time. This is 1010 Wins. Good morning, 6. Tani senesiruka nona kadi dembufumbu. August 23rd. Azuka kumachage na achepe. Ombula films. Bega teda mkuto saka katande ka ISP Uganda. Naga imbe makali ka Tekken 1, Tekken 2, Tekken 3. Bamu Italia, Mneson. Bamu tutu. Ato alumana ina abako. Nibamu kubilesi. Najikwata nabagama gundi atuto omwana oyo nze otuto omwana oyo nze siri mugagga era sijja kuwasete kuba sizina naye oli waddembe okuleka omwana oyo n'ogenda tole sijja kubaawo naye singa ono omuntu alangenda kuyiga nja kufuna ate nja kutta liyamu nisun yimuse nja kutuuseeko mukatandika yagamba etalina kyabugagga talina ssente wabula ayina ekyobugagga kimu ayina obukodde buyajja mu ntalo mu ntabaala ez'enjawulo n'afuka omutawaana wunazze mukano vera famiga bonna mukatandika loading asulako butaayi agenda acape agenda acape musajjato sanga mutana ne kompyuta n'agikweka taato kyakunkona abaana bulaya balina olugezigezi taata naddayo ntakunkonye munnayo mwana amugobi Jonathan Banks, bonna mukatandika. Liam Neeson, live mu nyumba, tutandika butandike nyi hanga nino mutaka lilo de 2018. Next week, right? Syracuse application, early admissions. Family li busy, mwami ina abana no mukyala. Most of my friends are going to state. What? Annie, you worked your butt off for this. This is your next assignment. Okay, what chapter are you on? Halfway through 5. Kata kata wa doka sumo tu se ku chapter chi. Ya mga antu se ku na makate kate ga aku. We made it this far, kid. Ah, utuna yosanyi siza mutabani. Tata yosanyu kanyoro umana we. Umana afayu. Yeah. Kando mwami nga kwata kubagi na chape. Kachia ya salwage na kumutoka. Ananyu ireyu. Chala ya mvuga kamu tuwari. Bakula wabili mkumi ni mjanja ulu. Wabulangi mutoka bali nimu. Katandika butandika baka ise eri kutuina kaka Elizabeth Beffy McGowan tuition and that doesn't include room and board what chale avuga kubawi nga mwenye limu nsazi ichi solo kabali amure ya tamu tuwali jakulira mwami ya kute kubawa genda jakulira avudeli muzintungamu gende tuka anu mchala ya mvuga na amure takopa karubali katu mwami ya linye yongere yo I listen I will not forget the broken nerve. I'm sorry. I love you. I'm so. Kwagala nyo mukwano. Wela bamunayi. Katande kabutane kakano kalira ivu baba. Achali mweru twatu dedda mudiro twali bigambo bilala. Mami akawe tatokera bila nkalina. Kalina. Mufumbo awe de milimu. Kato mami bamuleta ku. Yali ina to kulinda train. Alinyeze no basi. Yezeyo, baba linya train. Chala mlese kurubali, ninga atakulira musajja tuntunga nyihanga. Atekedo kuyongere nyihanga, yali linya ka train. Ake kamusomosa, neka kutwala ni mchibuga, tokatandika. Bobono ogena mu city, kano kuyitaku. Sweetheart, it ain't MIT, it's preschool. Aina ko yatula na ye, ninga takubeba simu ina cha anunya. Nice, Charlotte Bronte. Banji basanga mu train uno manya abantu mutamuze ekintu kye kimbulino naku. Mutu kechisela ni mwema nyaba limu. Karode ya ze. Neva asanzi wano. Atelo basa angiri sede visinga. Urugendo lwe. Luabangaru wamvu. Paka train. Uye mutu sanga mchibuga. Nyihanga. Liam Neeson. Olegino nemu. Tuka tandika butandika. Tena lila. Tekken. Ya zenya Tekken. Atule tendekano. Baka iseda komuta. Day is done with you.
loni ng'ayingira kibuga nyihanga gyagenda kucapira emirimu gye batwase olugendo serugano okuva ku makya paka gyayolekera lwaki kuba muvi ekyali kuntandikwa ekyali kuntandikwa buterevu tukuleetedde Liam Neeson. Akatandika bakese da komuta dakomuto kekatandika. My father died when he was 43. Ana tudaja akolera yatandika kunywa gatatanga fanne emyaka na mwesatu. Webali nyese. I'm nothing. Made a life for myself. Yandika nga sina chenina netobera. I do what I do. Kali nkola chenkola kulwange. Young families like yours. Nange nina family naku ngeyamwe. Wife Karen and I, we worked hard, did everything right. 401k investments. Yaganze mbagobera abadde mbasaba. Bami mugende mukore nnyo mutobe musolufuna yo mutwala kwa sente ne musiga ne mutane kokola business ne mugagala temwele menye ku bintu byabafu temwele mera ku bintu byabafu. The one thing we didn't cut was our life insurance policy at the high rate. Yagama nebe nebe nabibera we byogera ne chimutateke dakola ku kusala sente za insua. Yali mutunzi kitunzi wa insua lensi. Look over it. Wanyinsua. Today. Okay. Alex Murphy called from drinks. Yamuga Alex Murphy akubide. Abadde akwetagamu. Company ya Yinsua. Najja. Please reach out to Weber and Finch. Yes. Hey Mike, I'll talk to you a second. Why make enjoga togere makatini? Mu ofisi yange. Genda masa nebirim bamuyita. 10 years. Emyaka 10. Just like that. Mwaga bwentu bwentu. Uliriza from a financial bio to a medical extension. Tugenda kujamu nenga tukuwa ka center katono tono. Nga tukusasula ne dwaliro. Unemployment should subsidize. Wabula ne company ya sasiu ejile kuteke bali. Mike amugambo lwaliro nti company mu. Alex amugambo nti company himusalaku. A son who's going to college. Sam umwana ngi akagenda mu college nga mungu bawe mutiyo. Eh? I'm 60 years of. Nzo musajja wese semyaka nkaga. It's impersonal, Mike. Paranina siya mtu Mike. Watch against your return. You work hard, you play by the rules. Bamu gamu bado kona nyo. Ugobe na mateka. Ukena mbude. No kona nyo. Ne company sasehu. Tukuteke tali. Tebele za muku goba kumulimu. Ngo ine miaka nkaga. Katujote nye hangango gamba mtu mwenyaga la mulimu. Guwe nkaga. Bwatu mwana mwenzi. Bamu umusa kumulimu. Aine umani yaka ingira koleji. Aina achasu mumulala. Yafuruma na maguru gamu kutusi. Banangi na mutawana. Businessman. Kampa njia kwende miaka 10. Emu gamba kate agendi. Bamu tadi. Ya ule angi nsemu yetu urula. Banangi njia kwa wete kileze nyo. Akatade kwa ketada komuta. Manyo mtu obo utambla mtu ambleni ya lukari. Obo utambla obo viziri visinga. Babu itabu komuta. Obaka takisi. Obaka sipesu. Tukatandika butandika kano. Mike Alex singa ya kagubwa. Tacha ina mulimu. Abaru wanungi simu. Simu yani, ile gamba chiti. Hi, honey. Mkwa anuli yote ya? Good. Ndeboro onji. Mwuri mtia. But did you happen to go by the bank today? Uwa, yetu viburu njino baba. Haba banko wala vieka baroni urali. Nunga batu manja nyo. O mchala mga ambaroni. Baka mga wakumulimu. Laba tagali. Has to register for classes if you don't get an extension. Ata mundange numa na teke doku uandisa mkusuma. Ata nalakole registration yeta aga ya vili yao. Anji. Baka mga wakumulimu. Just in the middle of it. Ah, tuta mchala mbiriko, mbiri wakati. Tujia bilamo. Yep. Yedia. Abami ya magumu. Tamala kaka mchala wetu tabu ya gude. There he is. He don't. Odio tabu razo. Oh, you've been at it. Oh. Umazipa nga chua nungo kanyi gilasi nyingi. Building. Ah, mbadena kayo kamuila akalake jize kwa kamuruto. Yasibi na mbala misana tuku. Na ye tamu nyanyiwi. So how'd Karen take it? Katikiri ya chituta atia. Tona mgamba. I supposed to say, you know. Ya mga mwana siwa desiwa nyi. Sina bingi jintani kamute giza nsonga ngenu. Ndari bingi sijina. We've got nothing to fall back on. 10 years, you build a home, a life, a career. Na mga mwana chimanyi inti miaka 10 ukura wa antobo zimbi ya maka.
n'ozimba n'obulamu bwekye bunaabeera mu bukadde abasajja ne bangu bawugo biwe batyo yamugamba na bebeera omuntu omulungi genda maaso n'okulabira famire yo ebintu ebina bijjateera mwana totya yamugamba tumaze emyaka musanvu gye twalinga tukola twamala emyaka musanvu ng'olipatana wange mu poliisi sobola kugoba era sobola kukuta z'ogenda beera kyali wange essaawa yonna beera mugumu 45 divorced kids hate my guts if it was 45 again baba yalwa batuuka londi bakamugoba laba nono katala anonye eki alina omugagaze yamuga bulasa nkubuli onoonyanga oludda kuogwa tobeera nga buli muntu omuwala n'owulira yabaga mwana gayi nga gwe nange mike otulaba tukola ne tutoba ne tutagagawala annamalire gaali ku tv ngalaga omwami w'ebirevu bagamba afudde mu ngeri tategerekese abadde gaali ya mukka teyabifaako alex nga nodde okulaba gye baliko davidi Yeah. Still selling insurance? Ochatunda insurance. Eh, abagana insuwanga mbaguza. Interrupt. Kali ndoza sibatata aganya akale kangende. Fande jebali. Cap, I just pulled a 12-hour back-to-back. Can it wait? Sure. Can we get to see you, Mike? Yeah. Why insane sokula blaza Mike? Call this. Bye-bye, munda biroyo. Mwana mlenzi Mike. Ngamulika. Tugenda maso. HR kutaruke kabaka Mike. Nebizibu bi. Ali nebizibu bingi nyo. Listen. The Michael I know. The Michael gwe mmanyi. Things from his wife and he isn't too proud. Takweka bintu kumuchala we. Ate tajeulira. Butenganga bizibu. Boba ino bizibu. Bwengange. Don't you have a train to catch? Kambuze. Train te kuleke edayo ewamwe. Eliye ekasese kabale manyanga. You finally paid for something? What's your Yamasamu ne. Ade alinye train ya deka. Mike. We give it. Tetuganya mulimbaba gobye. Naye wofiirwa tosobola ku malaalo era omala n'ovaayo bambi yakwata kuba agenda ddeeka ono abalaba mulenge ne munywanyiwe mike ng'akwata kuba ddeeka bamugobye ku mulimu banka ebanja omwana yakayingira univasity tayagala bitabo laba tagali bambi ng'asalima mpolampola agenda nnyo katakisiki addeeka akatrain entambula y'olukale gyali atambuliramu bulijjo abasinga kuno bamumanyi kuba abasinga balinga nga balinyira wamu tetuganye mugiramu abapya naye abasinga be beesanga babeemanyi benyihanga beerubaale bentuŋŋamu bebaba ku baasi ku treyini eno agamba nga omuntu ali ku ssimu bw'amala n'atema bambi teyakifaako alengedde omuntu ku ssimu n'amala oli n'atema ye ng'agenda linnye treyini ye n'aba omulala eyamutomera era teyakifaako n'agenda linnye treyini twabadde komuta ICP Uganda ng'agenda linnye treyini addeeka yasanga entebe tezinnabaawo bulungi kale n'ayimirira n'alengera omusajja aline yeetegereza okukama alinga tabbu ayina akaana ke agenda okwogera okkuba essimu wakizuula nti essimu ye tagirina adde ebwera aliba beegudde nga teriiwo n'akimanya omuyaayi yamukubye check bagiridde omuyaayi yamusaze ensawo essimu egenze tunuulira ng'ayeyongera mu namukiga mu treyini asooka anonye w'anaatuula bali mu gaali y'omukka yeeraliikira omanyi aliyimbe ga poliisi amagamba gena amagamba geeri alaba ena alaba eri tatemya tunuulira ng'atandika nnoonya kyana ki omuli akatebe wayinza okuba ng'atuula kubabanga ebifo ebisinga bijjudde abantu bali kuno bali ku masimu buli omu akola bibye public transport katonda yagezaako kugamba bakamaabe bannaayi layini zonna eno mukina ekyana temuli mutawaana naye ekyana tekuliko masanyazi yadde amataala tegaaka aba yafaane ngaolabika okaddeye
njabise nkebera waya train amasanyaze gagenze waya kweziri ne ata amatala tegaka mwana ange nzorabi ekyo ekyaŋŋana okufumbirwa laba kuba bamuwasa laba embeera gy'alimu seruganda nga yeeyongera munda tuli ku musajja mike avudde eka ogenda okucappa n'agoba ku mulimu kati alinnya train adde eka olugendo lwe luluno bakayetadda ku muta wali abagaga balinga ettabbo okumuyiira obuyizi ku kyokulya ku suuti yabula yagala kukutta abaali awo bamuwaddeka bizinesi kaadi nga bamugoba mukama we abo baagala abakozi oyinza okunoonyayo ku mirimu naye nga n'essimu baagimubbyeko katalina bw'amanya oba ayina emirimu gyegiri oba tegiriiyo baatandika olamba buli ntebe kwe batudde Thanks, Gordon. Thank you very next much. Next day. Hey, get your feet off the seat there, sweetheart. Shame. Yeah, take it. Goddamn shame. Baata ndiko kebele ntebe ya buli muntu. Bakebele tiketi yo. Weba ntufu. Nga baji kuona ku. Tugena maso. Olaba Dakota ISP Uganda. Kata ndika butani katugena maso. Dakota. Come on. Unuwama suti wede yipanka. Bamga chusi ntebe. Deli. Lwena nagino mwana zi. Kutibaga. Bw'alengedde abajja bakebera abantu omwana ye n'addukawo n'atema kwegamba treyini yonna eryawo nagalaale eryawo nga bwesanze treyini nga bwesanze bweri kyeyagala kyeri lwadi ng'afuna wakalu awatali muntu n'omu ng'atuula awo ayina ebizibu bingi tayagala bisiiga bantu njagala wetegerese nnyo ng'aggyayo katabo ke kasoma mwe yasanga akapapula aba agenda okukasoma zaaleeta omukyala era obugato omumasaamasa gwe yalabye luli osomako oyo omwami bane bagamba waakabinyola obubaluwa bwe yawandiikira nga mutabani we aye nsonyi waakatolatolatola mukyalo ono ngajja ng'atoola kumpi nina mukadde gwe baakagoba ku mulimu bizibu famire y'ono lwe nsosotola ku gaali y'omukka ey'olukale ate ggwe buli lunaku mwezi ku mwezi wa takisi ng'amazima ndi wa bulijjo buli lunaku era abasingako ba bulijjo bonna abeera kuno bambira joanna nange nze michael Joanna lese luboozi. How long is it between stops? 4 minutes? Yiba na ye kumawa buli kasero kwe minada chikanya meka. That's... Kono chisinziro lugendo. Off, it's so miscellaneous. Umwana lese mbozi, ne kwa ajire tadaine vizibu. Taga jiulira. Your book. Nguta wanya kataboko, eh? It's... I'm married. Onansa nyuwa ni mufumbo. Nangi ndi. Obadoga mbakwana. Human behavior, it's an occupational hazard. Yamanga nonsonyuwa ejimirimu people. Emirimu gyetukola gye gituleetera ebyo kale omusomo omulimu gwange gwa kusoma abantu kati manjogera nnyo nabo njagala nnyo okunyumya. In your job, you kati gwe mulimu gwo ogujja buzi n'otula maaso g'omu ne mutandika emboozi iye. There are 16 personality types. Namanga twa motoka muno yonna nagisomye ne ekyana mwe tuli. Mulimu abantu ab'ebika eby'enjawulo 16. Reason response to any particular situation. My job is to answer one basic question. Namugamba abantu bonna bonna basobola okubeera nga buli omu alina endowooza yanjawulo ava mu kifo kyanjawulo bakwatagana mu ngeri yanjawulo. Omulimu ogwange bonna beetegereza kulaba nakuddamu ekibuuzo ekisinga okuba ekikulu bonna baagala ki era basinga kukisa kiki. Simple hypothetical question. Okay. What if I asked you to do one little thing? Nga nkusabye onkolere akantu kamu katono nnyo. It's something kantu you are uniquely qualified to do. Ate omusajja nga guyinza okuba ogwanidde okkakola. Something that's meaningless to you but it could profoundly affect. Kayinza okuba akatale ka mugaso nnyo gy'olina nga tekasokyusa obulamu bwo. I'd want to know what njagala okukamanya kantu ki.
kunoonya muntu naye ng'ate tosobola kumanya ebinaddira singa oba omufunye wuliriza kubanga tujja kuwa ekirabo singa ozuula omuntu gwe tugamba onoonya kirabo ki kati ekirabo ki abantu baagala ssente mu kiyigo Maybe there is a package. Wandi sanga ye chitedeke. And inside that package. Ilanga munda mu chitedeke. $25,000. Nga mulimu mitwala ebiri ne kitundu ja dola. Yours. Jiba bijijjo. There's $75,000. Ah, tatu ina emirala musanvu ne kitundu weze 10. Singo zulu omuntu gwe tugambye okunoonya. I don't understand. Sikutegedde. Someone on this train does not belong. Tuyina omuntu ku train kuno nga tayina kubaako. Munoonye. Ataina kuba ku train kuno. Aina baga akute nsawo. Mu nsawo mulimu ekintu kye yabbye. This person goes by the name of Prin. Omuntu ono bamuyita Pauline. They will be on this train until cold spring. Badde nsawo mukwate paka train bwenejja. Gwenetuka kuba police. $100,000 is yours. Ate ekyo kiza n'okujja mbeera gy'olowoozaamu gy'olimu kati. We're finding the bag. Don't tell anyone about this offer. Wait a minute. Ateto kama mtu yenena Linda ku. Nyabu. Tosaga byaddala. Little thing. Wali akala katono nyo. Toyogera ne police. You know it. Utegede bichi. Ogama no tebampita. Ah, anto sewenda gabai. You have until next stop to decide. Yamugambo inapaka ku ruyimira na train oluddako okusalawo. Oba okwata ebiri ekitundu tandikirawo. Oba nedda. Laba film. Bamugambye emitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola. Emitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola n'asigala nga tabitegedde. Omanyi omuntu okugamba ssente zisukka miliyoni nga 8 agamba tugenda zikuwa ate tukwongere n'endala nyingi nnyo. Mitwalo 7 n'ekitundu ejja ddoola singa ozuula omuntu ali ku train kuno ayina baaga tayina kuba ku train baaga erimu ebintu bibbe. Ngagena linye libaye tapolini. Kati akasigiri ku sente kalete bizibu munsi muno. Musajja atunga jagezese. Watadalanga kebangambe kana kuma katishu kali mu sente. Najja nanonya. Nenga bamugande kasitozi kwatako. Ngutani kononya. Tugena maso olabada komuto. Yalozo abya kusaga. Najja dalalabi. Chibogera chadala ubanedda. Najja soka kibiri. Nanyiga kano ka esa kaleta empewo. Agenda okukawulanga empewo tejja bulungi kitegeeza mwandibamu ekibisse munda. Lodiyo n'ebizibu byayina bingi nnyo okwata ku mitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola baafunye nnyo. Maama ate baleete n'omusanvu ekitundu nga taggulawo kantu ka esi mu traini. Mike ngasanga mwe kitereke mu traini. Mike ngalonda kitereke mu traini. Mike ngakera kitereke okebelanga dala sente za dala. Emitwalo ebiri n'ekitundu weegiri ejja ddala ejja ddoola abaddayo bugagamuzi bayogera katonda wange nga balosere bangoba. Laba firimu essanyu limutta yagamba bugagambo mazi. Yagamba buno bugagambo mazi. Ngadda. Ani anamanja sha ebiri ekitundu nze nga nnoonya muwala oyo nga nnoonya waaki nga nnoonya gwe ngambye kunoonya mwagazaaki bwe yadda teyafaayo kunoonya najja asooka alabi kati ku train kuno onoonyako oti omuntu alina bbaaga laba train weyenkana onoonya omuntu nga alina bbaaga ate nga gwonoonya tomumanyi kyali tomanyi yaani tomanyi ali ludda waliwo obuzibu awo Eno tuleini mpamvu. Nene nzibu. Nene nzibu. Excuse me. You got a bomb, pal. AC's out in here. Actually, I was hoping you could help me. Badde nsaba nyambe. A friend. Nina mukwano gwa gwe nnonya bulidde kuno. They're going to Cold Spring and I was wondering if you keep track of where everyone gets on and off the train. Badde ngamba mutero tete kamenya gaba ntaba nya train abafuruma. Surveys, you know. I didn't mean it like that. Dude,
It's tickets and zones, okay? Blaza, biri bera bya ticket. The zone stuff, put it on the seat. Ebibindi bino bino tubikebera naye olwo ebyama by'abantu ba bulijjo tumala okukebera amannya gabwe ne tugajja ku lukalala. Gw'ono nnyo manyi waafaanana ng'ate amanyi. Mwana manyi kyekgamba kya busiru. Naye ŋŋamba obo yaŋŋambye agenda beera wano singa onnyamba n'omunda ga. Nyamba nkwe. Amannya ge owa train yamulaga tekisoboka. Olikyali waffe olinnya train buli lunaku naye tetuyinza kkeera nkya kutandika kulaga mannya g'abantu bali ku gaali ya mukka kuno tekikkirizibwa. Engeri Sserugano gye yali alidde ebiri ekitundu gy'abendi yagezaako alabe ng'agikolerera yatetenkanya nnyo akolerere ssente z'abendi bwadda abirowooza nno nga tabimala ebiri ekitundu gy'alifuuka ebibala kino. Gwe baŋŋambye nnoonya naamulaba ssente zaazirina oba ndeese zaaki. Abantu batandika okufuluma tulayini oba nkole ntya. Abantu batandika otema aba atema olirwedde ky'onoonya okizudde anti ssente kakaddugala nkakimanyi omazeeko ogenda kukola kino. Sikutegerese jye genda kikola kamugakwata gwe kulabula bagambye oba tonnakimanya kimanye bannannyini ssente bakulaba kwata kabaasa wangi abadde adduka ku tulayini nga ssente z'abendi aziridde baleeta mpeta ya mukyala we empeta ya mukyala we baagula bbiri nga zifaanagana emu mukyala yagiyina maama ebiri ekitundu maama omusanvu ekitundu kuleesa omutawaana bamuwadde empeta ya mukyala we akaana kano ko ne katambula katemi akaana ko ne katema bannange laba tagali emitwalo ebiri n'ekitundu gireese tabbu najja bulaza nsobola okweyazika ku ssimu yo katono nnyo taasa embeera ŋŋambadde bize geemu eno nga ngiwoomerwa paku ssimu naawe ŋŋamuwa ssimu alabye empeta ya mukyala we bamuwa essimu najja asooka amanye omukyala tabugaani netiwaaka nga tebula wano essimu netiwaaka teyina naasooka atwala ne mukadde n'omulasha namugaba tango njezese ku bawulire ago nonjazikamu olupapula olw'ebyemizannyo nzeye naye teyali mbi n'alumuwa kamugabidde akapapula k'ebyemizannyo akasipotisi alaba batutta ebikopo noonyamu mulino tamulabawo noonya maani ku bikopo tagiraba kaloodi okwagala okwetaasa ng'agamba muzeeyi awandiise kapapula yita poliisi ndi mu katyabaga ebiri ekitundu gy'aleese ettagali yamba bagambe ne mukyala wange bamulina tugenda maaso owaye ŋŋenda kuyimira kwali mu maaso nnywemu kabbeya kitugenda nange yamugamba sijja sobola bavudde mu train netiwaaka nedda bavudde mu taawo netiwaaka nedda bulaza kwata muligo kanzije muzeeyi amugambye we baddako otuuka mu tawuni agenda vaamu kalodde abali wano ng'essimu gye yeezeezise evuga abadde tannakuba banem ng'akuba mukyala we baamuleetedde empeta ya mukyala wamanyi omukyala oba abaddaata tetumanyi agenda okugezaako okuba essimu mukyala agitaddemu voice mail tamulaba tamufuna bambi mesheero okwata essimu bino bya mugaso ate kufaana kuwona ono maiko wuliriza ndi ku train simanyi kigenda mu maaso nina omukazi azze nanzizika emitwalo ebiri n'ekitundu naŋŋamba nno nnyo musaabaze ku gaali y'omukka kuno wamma patana nyamba kugenda omuwotuma omuntu yenaine wa mukyala wange alabe ekiriyo akubidde patana egwe banne ku bbaala amugambye genda noonyereza ewange olabe ki ekiriyo kuba n'essimu y'omukyala teyitamu tunaalabagana olulala kale
awandiise ku muzeeyi n'amuwa amawulire ng'amugambye kuyita poliisi. Muzeeyi n'amulaga nategedde, n'amutunnako, n'amubayo oluusu. Abaali awo wali eyingira train akutte ebbaaga, obayo ono da commuter katandika, obayo ono tazalabe. Abalaga essimu, alo. Then you broke the rules. Sorry, folks. Sebo, watutte sende zaffe. Nomala ate, nomenya amateeka. Look outside. Katunule ebweru. Tukulage womenya amateeka kyekibaawo. Tunule ebweru. Womenya amateeka. Tunule ebweru. Yatamate. Yatama. Yamenya amateeka gakazanyo. What do you want from me? I want. Bani munja kasachi. Your responsibility. Njagala wete kufunanyiswa ebintu byokola mu nsi muno. No one forced you to take that money. Tewali yakukasetwala ssente ezo. Abantu bayitingana. Nalengera muzeeyi gwawandiikidde. Kati muzeeyi ayimiridde mu layini poliisi eraba. Tell him anything. We both know that's not true. Muzeeyi oli namusindika mu bus. Bamukube bus. Muzeeyi afa. You did this. You made your choice. Ono gwo musse mutumye. Ko mutumye gwa musse. Olaba da commuter. Filimu itandise. You see what happened? Aba yemulabye omusajja agudde mu kamotoka ne kamutomera. Where? Your wife Karen, your son Danny. Bamga kye twagala otegere, manya tukulaba. Ze manyi mukyala ojali n'omwana wo Danny. Bw'otawulisa kye tugamba, togenda kubafuna. Banira batabu abasajja bwefuulidde. Omukazi yefudde ekirala. Wait, wait, wait. Bambi linda. The day riders own of ticket stubs in the back of their seats. I can narrow down which passengers are going. Yamugamba kali nyamba nsonywa. Abasajja bana ababasi. Basobola okukwata abantu abatudde mu ntebe zino. Bakubako sita bakibere ekyo ekyuma kikibere ne kikumanya gwe gundi ne bakuwa ka tiketi ku ntebe kw'otudde. Ngenda kwemesa tiketi ezo okumanya baani. Ogu muntu gw'oyagala yaluwa. Dobbs Ferry Station has 3 stops. Arrive 7 p.m. And Michael? What? Give the gentleman back his phone. Omusajja muddize simu ye. Wanji? Nga nina nyini simu ali wano. Ye unjenge musajja akitegedde jimpe. Ye. Bamulagiridde watekedde basanga. Sawe mwe akawungeezi. Aleeta omwana oyo ng'amuzudde. Maiko nebimutabula. Maiko bimutabudde. Yalidde biri ekitundu gifuuse biri ekitundu. Abadde asuubira okulya ye omusanvu ekitundu neno we baguleeta agamba muguleke. Kansikaze kebiri ekitundu. Ekyali ntandikwa dakomuta. Liam Neeson. Kanajja asooka anoonya omuntu gwe bamugambye. Yaluwa bw'atamuzuula aba agenda kugwa mu katyabaga ne famire ye. Alina okukozesa amagezi agatagambika okulaba ng'amufuna amumanyi. You know who's sitting here. Omanya mama bada tudano te asimanyi. Natandiko nunyo mtu gwa mugambi. Yatandiko kunonyo mtu gwa mugambi okunonya. Wetegereze nnyo. I go to Ten Mile River. Yeah. Ah, I saw that thing. Ah, soma soma ku tiketi. Tugena maso. Kumbe bamulaba. Ah, soma soma ku tiketi. Nga atandika kibira chana kuchana. Chana cha train kuchana. Asanga kadugala tategerekeka. Mike ng'atandika kebira gaali ya mukka. Ng'atandika kulambula gaali ya mukka. Tugenda maaso olaba ddako mutano mutaka Uganda. Emitwalo ebiri n'ekitundu gifuuse ebiri ekitundu. Bamugambye bwagiwangula afuna n'emirala musanvu n'ekitundu naye waali kati kakasa alabika ayagala kuzzaayo ebiri kitundu. Si mwetegefu kulya musanvu kitundu guli mulala. Tukena maaso olaba da commuter Liam Neeson. Couldn't help but over here earlier. You're a broker, right? Why, brother? Nakulabyeko oli broka? I haven't seen you on the train before. Mbadde sikulaba nko ku train kuno. Asanze gwatamanyi n'agamba bayono.
You riding for business or? Kato utambula la business oba. My wife and I are getting ready to retire and we're looking for a new broker. Yamugamba ati nze ne mukyala wange tunaatera okuwummula emirimu katunoonya broker omupya. We don't represent people like you. Yamugamba onansonyiwa ndi broker naye ffe tetukolera bantu nga ggwe. Kwegamba muzaala y'ono wa layisi. There. What makes you think I'm going to call Spring? Church crosses, she called the cross and so question on each, eh? Let me guess. Can't tell me this. The shoes, the watch. You probably worked sales the last 20 years, now you want to turn your nest egg into a three. Yamagame, not to Yamba, the Nessau in Bidaba. Whatever you combat the Chitun Sokumani Miaka and Gavi. Tibuku Tambri de Burundi, where I got you, Sam, eh? Come, Jerica, come, Zarawaka, said Jap. Yeah. Yeah, they got me on a train to nowhere. Seriously, I never should have left Goldman Sachs. Hey, Goldman Sachs, on behalf of the American middle class, fuck you. Sorry, man, go ahead. That was not me. Loading a saga in Maso no kuno nyere zaakwe. Emi tuwale bile chitundu ya jidide. Katieta akokuli emi na msambu chitundu na emu ganda wangi. Atula mufofofo. Ebugu mungali tuta, elali yali ntambuza nange nonya kawewo. Bulu mbugu manga ntambulamu. Tuhulida. More Pilates. How is the family? Good, good. Danny's headed off to Syracuse. Wow, you must be really proud. Yeah, he's trying to decide between the dorms or an apartment. The dorms, an apartment. Excuse me. Hello. Uwe nyabu nsonyu wako. Right? T-shirt. Katishati ko, uri wawa. Hey student, I noticed your camera. Yamagamo uri musomi. Umanyi ndabide ku ngato zezo ne manya. Urabi ko li student. Hi. Na astukomo na natambula tayagala mbozi. Nengo mwalo na kutte baga, rudi aga kanzije. Bamwe gononya ina baga. Naga kanzije. Au kanzije. Mugama chibali yali te dancers butelevo. Aba musemero mwata mukba bulu baba sajja bagalo kwata abakazi. Agenda mukubira ngataine ndanga endanga muntu eziwera nyabo. Gwa kubenda nga muntu eha enyihanga. You're not mine, I swear to God. They're my boyfriends and he asked me if I could carry. Bami nkweka idenesonywa amazima sikulimba sizange za boyfriend wange yansabye nzimutwalireko. But listen, if he really cared about you, he wouldn't ask you to do something. Umulenzi yamugamba zechenda manya kino. Uye boyfriend utakwagala singa badda akwagala. Teyandi kusere kutwala bintu bya mutawana anga binombo bitwali. Buli gwate bide sata inso kubelanga uyu muntu gwe bamugambye okunonya. Yaga bamugambye mwana wabwala ayine linya oyita Pauline. Tamanyi bamwadenya ndi Pauline obamu waloba mulenzi tamanyi yano nya Pauline. You sure? Maybe it's nothing. Look, they were all sitting together, three of them. But 125th is split up, each through a different car. I don't know, it felt weird. I'm only authorized to search a bag if it's been left behind. You know I ride this line every day. Like I said, maybe it's nothing. See something, say something. Karadi chakula nga jaso kateke samsei. Namanga no mtu kwenye nabade na hii. Abana vado anu mbalengi dade basatu nga batu de. Oma kute baga. Oma nasema njia kute. Kali madine kusababu yegendezo kwa kataka wala haka muka akali. Ayaga luteka uwe mbeira. Ayambibweku. Mkunonyo mtu kwa anonya. Tulabada komuto. Ngada kunonya. Atado mbeira yoku yambaku. Bamu yambeku. Ukunonyo mtu kwa ayagala kwa atamanyu walina wakute. Ulabada komuto. Tukene masa SP Uganda. Agama chiru edike, agama chisanu minabali yali te dansa zao. Agama chitoli ne Jackie. Ate bayati ne Sara. Ee mwena promoter kuri mulia batumide. Tukena maso, ulabada komuta. Live nye hanga no mutaka Uganda kama gezi kanu. Londi mulu wawulida. Kati atumiona ano nyeleze nsao za avantu avazi. Alapawa kuyeta agada la alikunu. Bamu gambie, wabata mfunyini uzula sawe mutabwebe mguedide. Baba no nyeleza. Nalaba watema ayete gula aina ne baga amma wedde no gwenja gala chiwedde omusambe kitundu ngomaze omusambe kitundu guwedde I don't care
I just told you, ma'am. It's a random security check. Do me a favor, will you? Just open your bag. I'm sorry. No. Just open your bag. Uli amazo muti nkuru tawo naleka fundinga mukalete nsau tujazi yina atambula nabalekawo olabadde komuta umwame nakutebaga ngagende eno ayangu ayangu ako loadinga mugoberera amulaba ali kusimu family tamanche likoro wa muntu akutebaga gwa ngai kunonya ajja papa nako muyai kwani unjaga sachi unjaga sachi searching passengers Gwagambi ba saba tuse abali mukali yomuka eh unyaka sachi ne yali afande yali wa police ne akasajja kaagudde kuno karwanyi tekawulira ne bakwatagana baba what namukaddo saga ese chikadde tezija kunkola kakasajja ne kamutuga kajja sekatendeki gwani Uyagalachi. Nene nene wana konga fande. Bagude no mundana tuwabala bakati. You know what's good for you, let it go. Umanyechi kuyamba. Nesonyua tudamunu nsembelida. Ha! Yes! Nga kukubye nyoze mbakuma kwenandia se. Mbakuma webato mtajyo mkoro. You see that? Just come back. Try to steal my wallet. Omanyoyo musiru wa badanzi wa waleti. Boyavayo, na wakamba badanzi sali nsau. Gaya omanyoyo badanzi sali nsau. Tukena maso. This train's freaking me out. Ne yaba yinu train yitani sokunti isanzi. Banayi, umusanve chitundu kunalika kunu. Oba mbadi zebide chitundu jiabu. Neza yagaru badiza, ne badiza. Tama jina jibali. Watanyo mchai, bakubyo mchai. Yo, webali nyo. Dakomoto. Tukena maso, Dakomoto. Hello? Arana unge simu nera. What? Who is this? Anion. Oyagalani. Eh. Boa kubido ku simu yange baku wagala. Ah. Taina anti simu. If it's you, some guy says he's a cop. Waluwa kweta aga, agambi wa polisi. Ah, uyo. Give me a minute, will you? Murphy. Why, Murphy? Send someone to the house. Madenko sabotu sindiko muntwe ke wangi. What the hell's going on? Why, chichi gena masu. Mikey, chichi. This woman sits across from me. Niliyomu kasa nsinka nye masu. She offers me $100,000. Nangamba gena kumpe mitualu kumi jadora. You want his bag. Ayaka nambu, waruwa muntu aina baga yaru. Baga na baga njimudizi. Sounds crazy. Bilinge vyechilaluwa biulida nienga watebi ya dara. Kill the man or have pushed him into the street. Jesus. Omanyinti batemudu omusajja. Bamu sindi sekurugudu na kwa mubasi. Yeah. I don't do anything. Pat, mkwano kwa polisi guyabate na imubala. Ya munga ato papa. Tukone chindu chona. Nisonga tuke na siku onjola. A GPS tracker at the kid's late 20s black duffel bag. A snakehead tattoo on his neck. Goes by the name of Prince. Yamugamba ariyo muntu kuba yita Pauline gwe bangambye kunonya nina chali gwe nwanye nayi aina tatu ku nsingo akute baga nga ibanyinyonyode nenga atalika ye Pauline ye Pauline ne sitegedo bayiye kubanga ankubye nansinga amanyi Two nights ago a buddy of mine in the ninth called a suicide downtown a staffer in the city planning office it's all over the news the thing is this kid was in deep with the wrong kind of people there's a witness Saw two guys dropping 35. Yamugamba ntegedde omuntu gw'ononya, omuntu gw'ononya mujulizi. Bamunonya mujulizi. I identified him. Someone on this train's gonna kill him. Wamanchi tegedde. Ye mujulizi eyalabye musajja government yabadde ku TV ngagamba mbu yesi. Ye yalabye abamuse. Kuno nkitegedde. Ekitegeeza ku train kuno kuliko abantu abagala okutta omuwala oyo. Bawayiriza abantu abalala nti ye. Wali abagala okutta omuntu gw'abayita Pauline. Singa mamuta bagenda kuyamba kuwayiriza abantu balala kati erinnya eryo oba muwalaba mulenzi ye muntu anonyezebwa nenga mujulizi witness Brother weba lesimu ogenda kamala ko muliro eno site kino wali ya mukosa government ye waddo butwa kati bagambuliye mujulizi tudda ku FBI 20 minutes
right? I'm checking in with Agent Foster. As long as the witness gets off that train. Why can't you get your Agent Foster? To kakasente umujulizi, tamalaga gava kugali ya mukeyo. Unaatakele kesente umujulizi. Agamachi boss mukayembe. Agamachi DJ editor kutumide. Ateka nsime, ugamba chini Mr. Eden. Hii mwinatu watumide. Loading at Dabuto, ateke deguano nya witness. Mujulizi wa government, yalabu ukuta, agenda juli lakulu wa government. Waluwa bagala mzuri, chitekeza bagala mzuri, bagala matemuti. Kati ainokole chisomo kumuzula, ateno kumuta asa. Tulabade kumuta. Agenda tuka nasanga baga. Bwasa, tacha ina chate kati di baga zitali zazi sumulula. Akibida baga, sanga mwe muntu untu, bukoye goye. Tala wa mucha abulabe chunachi akuta muntu. Na sanga mu, echisao cha pisitu. Atenga nanyini baga ino yulia ina tatu kunsingo. Baru wanye kona yeda, chate gede cha ina ne pisitu. Kati umuntu wabaya kubia kumikona atenga afunye ne pisitu. Hao? Iba tabu yamukubiye ataka taina ne pisitu laba tagali nsajatu ngatani katete kanyangena kona antia tulabada kumuta oline kaba kali ya munisun agendo kero lenu wansi gaya fude daune. Na mwaza ngataina kalina agendo kerera guno mulambo kwa FBI abadde akumu mujulizi oye bamuse ne bamuterekeno wansi wa FBI kati witness gutisigale tunonya bambega batidwa da abaga rumwana yo palini bali bakambe bazibu we bali nyo Michael. Osobodo zuru msaba zomu ya fude. This man was a federal agent. Yes. Nimutambika government eche tuwa chitegede. Killed them. Whose fault is that? Atolo zinsubi yaani. Yourself that. I know you think you're a good man. Lama yugwe manyoro uza antoli mtu mulamu. Of you capable of condemning a stranger to an unknown fate. Na yene unyo kumanga tuli mwete kifukwata mtu guota manyi. Umuwa bantu abata buota manyi na awe ila. The mobile number you are trying. Echitegese esimu. Bwajiva haka na yagale kube wala late kuba. Bakuba ankube. Bakuba kukube awala late kuba. Be with me Michael, you still have a job to do. Bamu kubila ilama mga mbayi kwa sebo chai ino mlimu gukola. My son are okay. Malaka kasanto mwana ngino mchala bali buru unji sebo. Nyabu. Sida mkola chinucho na. Come on, we're gonna be late. Danny, have you seen my ring? Bwebamu kwa nakitinga ngeno langa mchala wanyumia. Ali waka. Agamba wahi mutaba nitugende leo bawala bikusimu yangi impeto ujilabye koje najisudde ah umuchala namuulira Michael Danny get in the car umuchala agamba Mike agamba mutabane wabwe Danny Danny ninye moto katugende. You Karen McCauley? Yes. I'm here because of your husband. Agenda lagalo omuntu azza waka amugagwe muchala makoli ntiye nzize kulwa bawu. Umuchara, bamu tuwala ulira. Bamu no nyinga ulira, ni bamu tuwala. There are police on their way right now. If your men yes, try and... Yes, they were, Michael, they were. Until you called too much attention to yourself. Chenja galo sokuma nye mayuko. Basajja bange tewene chivagenda kukola. Kasitono sigalanga wefuzi. Kasitono sigalanga wefuzi. Don't leave the train. Atoko sechi, tova kugali yomuka. Teleko mnambu go, atetova kutrain. Mayo kubia mutabula, honda ya mutaba kutraini, ateke dono nyomujuri sigubagara ukuta, bane ila matagali. Bamu ambi de kutraini nga tamutadeku ya dempingo ya denjegiri, nga nisende bazi wa deye. Kaya polisi, bujangetane kakugisa akulaba chiumbo chino. Bade wa suwila mumu juli ziwa no. One year he's a regular, I don't think he's dangerous. That claims. Laba yo omuntu, gwimune ngira. Yaruwanye kono muntu wano alinya train eno bulino nako nzisubira ntu wabulabe abatuze ba wabide ne bayita police abatuze ba lopi ne bayita police bagamba ruwo muhamye abadde arwana wano
atambula dena deli oba abaddeki tetumanyi kabaye kote yakiza police bamugere togeza nova ku gali yomukka ayanga ne police ze chukane state police ibadde sembede state police sembede abatuze bekengedde waluwo omwami atambula byotategeere nyihanga wano mu train agamba ki Mike Omengo ate muwumuza ogamba otyo ate Isaac video library tewatumire Isaac amu Isaac video library enyihanga mwe baleeta bomutaka bonna Mike yawunzika inaliya cover wansi mu lugudo lega wansi mu byenda byeggali y'omukka mwe yaliya cover ngembere musobedde ajigudde mu byenda ate train ogimanyi nyimpi nzibu ogwa mu byenda obanga asaanawo kati ajigudde mu byenda ekibaati kiyasibyewo nno ekimutuddeko ate agenda aba nga kirina gye kidda nga tekidda abapoliisi nga bafuluma train Mike abadde eno mu kava kye yakola n'asaba kira eddala wansi ku mayinja aveemu abaka wansi ataddeyo amagulu tannatuuka train nga tesimbula kyokka amagulu gali wansi era ekitundu kiri waggulu train eryoketwala oli train nesimbula laba mutawaana netwala Mike neyerwanako neyogeja n'ata nemuyitako ereeta erina ebyuma bwosirwale kulya banne laba mutawaana bamugambye tova ku train kati avuddeko aline baga ye laba mutawaana akimanyi bwava ku famiry bagenda jitta ala train sembere pira jiduku jiringa namalira ye nadde bali baba kana jivuddeko ata tekedde jiddako temuleka laba mutawaana sister sibye ajivuddeko tekulya mugambye kuvaaka ata ine okuddako bano bamuwambye tebakutedde ekintu neryoka emutwala bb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 
kabaka iseda kumutano mutaka Uganda. Ulinde kabaka Liam Neeson. Ulinde kabaka Liam Neeson. Nisideta. Traini endala. Akute kabaka karibweru. Empewo elimu kuhisinganya yali amanyi nyo. Empewo yali amanyi nyo. Narwana agure wade mweno traini katibaga. Urukuma niluwe kwa atene mweru. Eno baga ili mwebile chitundu kuyatane kende kwa abona abonela. Neyulika erile chitundu. Nejigena mbanga. Teboba amusasula ya kuatako dola bili. Tugeda basu. Ukubona abona kona kwa abona abona. Katebile chitundu jigenze. Nenga ateba bamusasula. Bamusasula. Tebagala kumanya. Bandangila batagali. Yaka bandangi. Ukubona abone na mwerele. Ijika kena kula musambu chitundu. I almost thought you were gonna miss the train. I wanted to talk to my wife and my son. Nyagala kugenda mchala angina abana. Tunda mkukubila. Ye chai. Is your last chance. If you ever want to talk to them. Tukwado mkisogu semba yu. Bubatu yaka kudamu kwa familia yu. Tozula mwaruyu. Uba mwenzuyu. Pauline. Bamu gamba kwa tukutumia utamuzula. Augono umanya. Tukwado mde butono nyo. Munonye umurete. Twain ye chaseye ya. Urabada kumuta. Tugina maso agama chiselekta deosi. Ate obedi uwe. Wadeluta. Check the oven 3. Hi, excuse me, it's like 90 degrees. Obedi wa Delta Sounds. Jerry, John, I thought you got up. Damn. Umusajjo nubaya nywe debichi. Tali comfort, baba tabu de. Ah, nubaba li kamata tu. Ama nubata ambla ngingindu mpava wamba kumachi sola, baba ingina Rwanda kutraini kuno. Katuno, avira mubu vizu wa nino. Enyi hanga, atena ya rajana. Taina nyo walaji alaga. Nina ya atidinyi la rajana. Stacy, in all cars except the last one. If you want to move, please, remember your belongings. Thank you. Banna ya watu de mugali yomu katubategeza. SC, mchumbeo, mchane chisemba yo, mulimu SC. Abagalo sengu kamuja mchane chisemba yo, muliba dembo ukujia. Abantu muna, baba yita, bagene mchana, umuli SC. Bonanga wajia, mchana umuli SC. Rodi atuda achano nyamuntuwe, polini. Anonya palini. Right to Cold Spring.
All right. Two pairs, queens, fours. Hey, Tony, deal me in. Your money to lose, pal. Why you, Tony? Nangi teka muza nyi. Bwalaba mizumu suseko. Najaso kaza nyi matatu. Sure. Najaso kaza nyi zala. Alabe. Ngayela bila kumbela. Onazanya gachi bibi. You alright there, pal? Whatever you brother. Should have got off two stops ago. Wonder what do I tandy sit da? Time I want to see the end of the line. What about you, friend? What about me? I'll take your flank. Never seen you on this trip. Mbadde sukula nkuku traini kuno gwani. Well, I've never seen you either. Nange mbadde sukula banga ko anti zembera ko gwetoba ako. Alright. Inagwa tandy so kwekengera. Chochi ya zudde. Abantu abamuambi. Uba batawanya familia. Baina be baina kutraini kuno. Neye tamanya anigwe balinako. Atekeza bilebe nebigena maso. Kubanga. Buli chakola. Bachi manya. Ichekeza ruwa mulaba. Say hello. But how much do we really know about each other? Yagamba abadde ndaba tetuwe manyi. Na yoro wale weketude wano. Tuna atero kumanya gana. Day. Yeah. Didn't have the guts to tell my wife. Yeah, have to go home. Look. Yamga uchimanyi bulaza nze bangobye katandike nange. Naye ate bangobye. Sina gamba na mchala wange nti bangobye. Sobola chimugamba chinemye. What if I could love to offer? Ngena ningamba tu umuchala na mugamba nti nno bangobye. Ngani navu si chajine yo kumuwa. Tagenda kunchawa miaka nkaga. I'm out. So, I heard something earlier today, a hypothetical question. Uh-huh. I asked you to do one little thing. Singa kusaba kola akantu kamunga katono nnyo. Passenger on this train. Nekamba njagala nnyo musabaze ku train kuno. I don't know. Okuruto mufuna. Nange simanyi. Kata kibuza kiziza kubanne. You don't even know what it is. Ngane chiwonunya tomanje chiryo ruuza. Okurutya. A passenger on this train doesn't belong. They're carrying a bag. Waluwa umuntu alikugari yomu kakuno ngataina kubako. Aina baga jasi tude ngabage siye. Elimwe vibbe. Mike, tell me about it. What happens when you find them? Uomuzula. Chechi bawe. Hypothetically. Mfuna sinti. Mike. I got all the people left in the train in one car. Propose that very scenario. No. I mean, would you take the money? Kambuzi. Bunamuzula sento nozituwala. One. Iya atema mpangude. I already did. Luachimba sija. Sina zituteda. Zina wangu dekuwa kwembade netaga muzude. But five people left that don't belong. Five people on this train that I've never seen before. Yamuga machenzude abantu batano kutraini kuno. Abadde batudde mbife bichamu. Tulina abantu batano kutraini kuno. Abali mchifoche watabira. Tulina kadugala. And you. Nawe. Bonna agenda abasoma abantu abatano abatatira kutambula nabo era tabira ku gali ya mukka kuno. Nga ne mandevu mwali kati sebo kumanyagana konkulabye wavuddewo. On the grab. Find the guy. Tell him to take a different trick. Nze braza nkwa amagezi gononya muwalawo. Zulo mujuliziwo. Zulo muwala mugabire boyagala okumugabira. Agande kutweni kuno kulika abantu batano abatamanyiddwa nnyo besitera dilinga nabo iranga simanyi waje bavudde. You never answered the question. Toze mu kibuzo. What are you doing on this? Okola ki kutweni kuno? People like you maybe want to see the end of the line. Wait, excuse me. I call. This is a monthly pass. You're a regular commuter. Yamugamba kandabe pasi jolina. And in a pasi jolina ya mwezi. Ekitegeso otula ku train eno buli lunaku. That's it for me. Sorry. Kale nsonyiwa kangende. Kuba ali ku train kuno tatera kubeerako. Naye natambuliddeko omwezi mulamba. Alabika si yeye. Nadda anoonye buto. Abantu abasinga ndaba sendise mu kyana kimu. Bano basigaddeyo bokka bakyalibe. Ne kaddugalo nasigala. If I was, someone wants you dead. Gwe palini. Wemba nze sipalini. Na mgambo ba gwe palini. Walu umuntu agalu kuta. Chubu manya. Open it.
bangami yina baga gisumulule. Open the case. Sumulula case jolina. Asaze kaduga namuga watanga nze muntu gwononya. Bambi sumulula case mwali mundongo. Gwendo kibila case mwali mujita. So what do we do now? Katinga muonte gede tukole tutia. Ourselves inside. Tuwe sivile munda. You're taking down yourself. Ogenda baku bagweka. Umujulizi. Gwano nyamu zude. Agenda tuka guwabada zude. Nga inani pisitu. Banangi. We'll figure that out already. Na tegede de chokola nze. Or, what's that got to do with it? Hey man, you okay? Najukira. Kanu kagai kikazi na kamutasa nga wafu mukuba. Guns in your right hand. Yamugama racha mundu yejitande mukono kwa diyo. I guess that's why she chose you. Four passengers left. Which one is it? Yamanga tusigazaba sawa sewana. Katimbula kubanda basigada bataliba akuno. Nganze nangu nzijie kunzaba dokutan. Ani guotevile zokubanga yiye. So you man. How much is she paying you to kill the witch? Kankubuzi. Chienku tegede kusigwe mujulizi. Umukazo ya kwa sente meka. Oto mujulizi ataina msangu. More. Who's praying Michael? Tell me now. Mbondeo genda kula chima yiku. Kugari ya muka kunu chate gende. Kadugala. Ye umurimu gwalina. Kuzula mujulizi palini. Amutu. Yego umurimu gwalina. Kuzula mujulizi. Amutu. Tuki kukomita. Tugenda masolini mutaka Uganda. Sawansi. Ha? Turn around. Chuka. Anigo ta. Ngatalaba. Anigo ta. Ngatalaba. Anigo ta. Ngatalaba. Pa. Pa. Baba. Nebeyola. Nachiola Chirunji yali afande na yafando wedda bana bana bali mukasanyo bakaludem baga na mujulizi bana baga la witness baga la witness Nachi sam Benyola Chiamu sekula. I don't know if you love. Enjo. Baba. Kagala muta. Sajja Takaisem Kato Kugari yomu kasiga deko na mujulizi Yomu temu ayagala ukuto mujulizi Amasekude Who's Prin? It doesn't matter Your guy is dead Chobo manyomu kumi wa mutemu degwe gwenyabu Take it, Michael. Take the weapon. Bamaga mundo jaya kutaka. Soko kwa te mundo ye, Michael. And your family lives. Nonyo mujulizi, umulamu umute, family wa sigaringa balamu. Or your family. You know who Prin is, don't you? It's time to finish what you started. Hindi saa, Michael.
umalize kiwatandisi. He got off. Uwaye kadugala kutewa avuddeko. Avudde ku train. Kadugala amujje ku train. Kati abaana abasinga ne batandika okutema baatamanyi ne baamanyi ne batema batuse bafiiramu. Omujulizi tannamulaba wabula ng'abadde akuuma abadde munne w'abali yamulabye agerengangane abaakumala gwalaba. Ayina omuwala gwe yalaba. Tategerekeka yayambadde ng'abasawo n'ajja waali akyanoonya mujulizi okutaasa famire ye. Wamambula ki ekikutwala ku Cold Spring? Tebikwatako. Ki ekiri mu nsawo? Kyokka abantu tebikwatako nze ndeka. Togenda. Nta. Mike, omwana muleka agende. You witnessed a murder. You have Laba nyabo. Boba walaba obutemu ngoli mujulizi vayo. Nange njagala kukuuma. I'm in trouble. Mike omwana tamujja ko bujja tajje mundu. Ebintu bitabudde. Alabye omwana ono gwata tegere yabuzabuza. Namugalete simu da baba dani gonyumya naye. Leta ndabani obedda go chatinga naye. Ngaleta simu. Ono wabaye mujulizi mulina. Tugenda maso tuli nyihanga laba dako muto. Baba Isaka Kalia Munison. Agenda ba mchala twetaga okogera asonyiwa wankubyeze mchai. Aya. Aha kale katuliza aha. Ngomola badanyime na boyfriend we. What your problem is? But I am not the person you Munne simanchi zibucho yina na yesinze muntu gwono nyanze sina tabu. And I we had this huge fight. Zinaba wange twabadde muno butakanya. Stay here and us. So when I finished my shift kale namugambye nze singabwe ndi nansi sigenda sigalano katolwa nyusi ninjagala nti me sorry yamuga nsonyiwa gamba zima nsonyiwa mbadde nkwekengedde naye ate tuli mukyamu tuli mujulizi gwe baagala tulina mutawaana agamba kikali mu kalim video library nyihanga atelo na DKTB nyihanga mwenda tubatumide Lodi natandika bibala nga tabimala omujulizi tamulaba agenda nga lodi ente bibadde ku mwala no gwatalaba he was in the aisle nagali omusajja ono abadde atudde wano yatudde anakyusa ente be nadde eno n'amaana ddawa akuttewa kali smart ayagala mujulizi yeno tamunoonya kumutta amunoonya mutaasa agenda banga omujulizi ekifo kyamuteebereza okubaamu wali omwami yabadde atuddewo najja n'asangawo akawala obwedda kali ku miziki n'ebyagenze maaso tebikaba bitegedde wamma kana akatabo ka sikaleeti leeta keko kenyini kegambye kugenda okuba ng'osoma abagenda mu Cold Spring mwena muve mu train owa ekiwedde omujulizi amuzudde bamubuuza omuse ayina emondo obandaudezinemukwatako oyagala kweyita muzira poliisi esindikiddwa bamugaga guno gwe mukisa gwena ogusembayo omwala mutte n'aganedda sigenda kumutta ye mujulizi amulabye palini oyina kyotamanyi bano abantu boosanyirako bamaanyi nnyo nga boolemeddeko ntogenda kutta mujulizi oyo ffe tugenda kutta famire yo naawe tubalumbe namu tubatire waawo gwennyaba okolera ani batuse Cold Spring omuwala amuzudde bamubuuza omuse mukuba ekyasi muto omutte n'agaana omanyi tuve ku train ono akyayita poliisi ayita buyambi yamugaa simbula train eno katikati bagamba simule tugende obulabe buli wano bwe basimbula train buleeki zaaya kamuliro bane nabo mutawaana buleeki za train nezikwata omuliro tudda ku balinzi omujulizi baŋŋambye train ebulako eddakiika buddakiiko tutuukako wano emuleeta tumulina
bane balinda juli witness I don't know uwayenga enyuka tunangi simanyi twine simbu de wabulange enyuka abali balinda train abayitako buyisi wechwe hala nebala nyihanga na chi nyihanga na chi olino mutaka yukanda tukena maso agamba chichifeke nyababa asingo kulia mu Uganda agenda balaga wako rumala wano chifeke nyana chi jam goes jam I can't access the control panel waye train yegenda brake zide techa asiba bali abasajja kumanya tebagwayo train baji oyo mukazi ne bakamabe train baji abya brake nga techa asiba olaba da kumuta tugena maso just before beacon. Now we hit it at 70 miles an hour. Tuduka mailo nsambu buli sawa. Tejja kusobola kusiba ejja kutta buli muntu ali kuno. Come on. Tunonyengeri yonna tusibe gali yomukka. Train eduka eri ku misinde ja iriri buli sawa etambula mailo na mailo. Buli sawa etambula mailo nsambu bandela batagali. We'll have to go down and release the ledge. Muzee mugamba wanse chuma chekutte cheta go mtu agende yo asumule loko nganzi na signing adio kusumula loko aganyo ukofira sagala just embrace themselves kale gendo gamba abasabazi ogiro babutawulo bebike belindire mbere baline mbere mbi train techa asiba stay calm okay stay bane musoke mukaka tukaka nechi why I have time to walk you delay atasina bude bukayana mbagambi mutule mubadde muta olabadde ko muta tugenda maso bambi musajjatu yaga bamuze yabuga mukisa kumbera je tulina bali muchana echa train chisemba yemabega kati muze chiagache tweke dokola twandi kutte train chine chana echa yemabega ga chitaina yingi ntuchisumula ntuchijako bomu fwe tuli chiri echa guliyo mutwe gusigalenga kugenda gukka kubagwe gusike ebyana bino kuduka ennyo kati ngabagezaako kwa ule chana mwe bali baule chive ku train yene dukanga akawewo atenga techa asiba olaba dakomuta no mutaka Uganda loading ali mutabula najja ne basika bagala kwa ulechanda mwe bali kirekerawo kuduke misinde ja yiri buli munga yenyweza eduke linganga sasi yi yi yi, yi, yi ya kwa kwa baba ha ande msajja tu mike najja na ageza ako ne mikono na ageza ako achecho na tekula switch ne kutukayo twine yeyawula ebyano ebyeyawula ne wasigala yakajegere kubanga ekikusumula chikutuse tetadde tetadde burungi tetadde burungi ina kajegere akasigadde ko umutoku kya basika loli nabuka naje side yenu nadda side yenu ataka jegere kana akajeka akakutte yo wasigadde akajigira akakutte na mutawanla batakali chokanga yerekedde town bajira yerekedde nyihanga yerekedde abantu batandika okwekwata abakyala ne bekwata n'abasajja batafumbirwangako laba takali I always know to be the train nga ne musa yitajja nalo nja kufiira kono enyi bajibe Tweni tani sotama Mzee nga leta kayondo Bagala tegula Kujio kajigirika kute Echane echema begabarikira uchisika Chokanga tule Ine echane Mepona Mepona Ba Hihiri Nachi Netama Netomelea Umutongu tomede Banai Umu ya inagenda abuka Nagwa uchene Nagwa uchene ya kute Baba Baba naita neba neita netama negana yiye tami yiye tami laba train endala nelio kejia wawa ne jaka ta ka sasi tako uisi katonda wangi kati nechine chibade mabeka yade bachijeko nechitama nechibaleta laba train laba train laba train laba tulaini baba baba
yatomera obumotoka nabo ne buwerekera ate ekyaleeta tennasiba nerwana yokka nezikira otaka katonda wange olaba egudde eto nga tewakyali kigisika kata ate bakubanga bagisika olaba ddako muto yalagala temusooka va ku train tulina abantu abaagala okutta omuntu wano mulindeeko temupapa yabagamba netuuse buli muntu akwate amadirisa ateekemu amawulire teeka ku mawulire ebizizi amawulire ogateeke mu ddirisa nga tebatulaba kubanga akimanyi abayinza okuba nga badde baagala okutta omwana ono balabika tebali wala nga ne wano we bali mu tawuni tunuulira mike kata ate bino tukola byaki yabagamba n'abantu abaagala otutta ffenna amadirisa n'asooka agaziba nga tewakyali alaba yabagamba nsina tabbu muli baddembe otambula ne mugenda naye sigenda bata kati mala kakasa nti mwenna temulina buzibu wabweru awo ndyoke mbate mugende naye neebuuza omuwala ono alina kiki abasajja bano kye baagala agamba abasajja bawambye famire yange naye kyenjagala osooka otegere palino sisobola kukola kye baagala ekyo siri kikola ate esambu tasobola naye nga ataakutta emmundu bakuyita nenye ettuufu yamugaa nze sofiya yangu bamwadde kodinemu ya palini pauline aba fbi mannya ga matuufu e sofiya omujulizi kodinemu gye bamuwadde pauline osobola okundaga ekiri mu nsawo yo kye bakwagaza tulabe embeera nga ekakkanyi kino kye baagala lwaki lwa enrique guy gwe bagamba eyesse teyetta waliyo ng'afa bandaba tebalina mutawaana aboyogera mbulira kiwalaba Ricky was a city planner, and some nights he would have to work late. So I would go to his office to finish my homework. Umanyi Ricky oyo bwe yali ng'akololose nga tukola ekiro, kati nga ngenda ku ofiisi emalirize emirimu. Two men show up. Twali tulaba abasajja bi ne bajja. Faces zijjukira. We're looking for Ricky. I hid, because I didn't want to get him in trouble. But they wanted something from him. Baali balaga nga balina kye bamwagalako baatandika omuleekaanira maloboozi nga makambwe nga mangi mbuulira nga bamugamba ebigambo ebyo nga tanetta naye nga baga kye baagala takiina And he says Naimira nga nekwese muliyango nga ndaba gayi nga nika amukuba nga mugamba leta ka logbook that you killed and that there's no such thing as being noble and then he just bweba tebabu kwata niki Ricky what to do with mulina nga nesima chakula neba mukwata neamukanyuga ebweru bamutandaba lwaki twayita poliisi yamugamba nti abasajja abaamutta baali ba poliisi agamba kyomuline ka kijyani garcia
He says it's not safe for me in the city anymore. He tells me to catch the 6th. Waroga yajjagoba yitagasia. Yangamba tekiri mirembe kubera wembadde ndi mu Burundi omulala ngayagala kuntwala tugende mu cover afune jankweka. Chogamba agent Garcia bino yabirimu patana wange. Agamba Chikona Kalola ate Kachijani wekibando gamba chao. Ya blessed Kachijani. Ano polisi yajja. Ninga ategeka kyotegeddeko mubagala okutumwala ono mulimu naba polisi. Mubagala okutumwala mulimu ne polisi. Wetegereze nnyo. Kati kabenje polisi etuse. Nete tumanyibe tulina kwesiga batuufu. Ano zaleta makungu abanene mu polisi. Inango kuwa abakulembede agent Garcia gutabeko mubala ku macha emisana tuku omwana amugeddeko n'agamba y'omu ku bantu abamutuukirirako mu nsonga zino. Polisi erese SWAT team. We have a train surrounded. There is nowhere for you to go. Seba wambi abantu mundo omu vayo tukwetolodde emundo inemu tuyina nyingi. Banaye temufaayo gino emitendo gya polisi egya bulijjo ryo temupapa nze sigenda batagenda kati temugeza. Kati agent Garcia ate nyini yali mu operation. Tunuulira omwala gwayogeddeko ku bantu baateberesa okuba nga babadde mu kavuyo kano. Agent Garcia. When you get line of sight, I need to know. Roger. This is bad, Mike. It'll be fine. Mwana Mike nga byononese. Mike yagala temuta bigenda terera. Tugenda kukwata omukyamu tugenda mutegeera. McCauley. You have an old friend here. He wants to come aboard. He wants to talk. Oinawo muntu ayagala okwogerako naawe wano mukwano gwo ayagala asembere akubuli nti wali mutawaana kakkana teri agenda kutuusako bulabe. Iraba topatana mukwano gwe eyali patanawe nga naye ayambala jjalabo baana ataasembeera nayambala alabe oba anaataasembeera ajje azze. Where a Hudson North train has derailed, no reports of any casualties. Chigambe wante gali yomuka, eva degenda, eva bisoku wange vude kuruguru negwa, teva natula meka wa fude. Pata nanga jasu karabi mnyo anyiwe. Aze, aso karabi mnyo anyiwe. An ex-NYPD officer has taken over the train. Ture ngila o police wa NYPD agezako sembera, balabinga baka kanyembera. Hey Mike, how we doing in there? Mike, chichia chini munde. Storage. You know how this goes. We don't work this out. SWAT's going to take the train by force. Mbadde nkusaba ensonga tuzikwateko mulungi tuli tumutawaana. Well, talk to me, buddy. Brasa, yogera ko nange. Chichi. Where's my family? Family yange ruwa. They were, man. I don't know what happened. Mwana brasa, simanyi chiguddewo. You don't know what's going on, Murph. Then tell me. Murph, utonda machigenda maso. Angel. Don't let me in. I'm unarmed. I'm alone. How many people you got in there? Mike, I want to help you. You got to help me out. If I don't produce results. Mwana Mike. Nyamba nange nkuyambe. Nange ndi wa police we siba analiza ati bajja kungoba. Nyamba tukolagane. 15, 20. All right, just let some go. Whoever you want. How do I know they'll be safe? Abantu banakasanta bali mirembe. Bwe nabatane mbabawo. Protect. Ate nga ba police bebatta abantu bebagala okukuuma. Garcia awulira. Not yet. No.
7 years we were partners, you always had my back. Let someone else have yours for once. Labayo emyaka musanvu nga tuli bapartners abenjawulo. Obadde ng'okuyo onkuuma nange nekuuma. I'll tell you what, I'll make an exchange. Okay, release some hostages and... Mbadde nteesa wenti maiko. Tayo kubawambe, tuteese. Yendo abantu abawambi. Neye kyamanyi. Waata abantu wano ku bujulizi bawulidde omwana ayogera. Abamu bagenda batta. Bambi kyakola nga gula train. Nga gulawo. Nga ataayo baatadde. Yes, it does appear that hostages are being released. Bana yechira bikaba wambe bateredwa mbega akoze omulimu ogutagambika. Is that it? Baweddeyo. Yangu. Kujja hapa. Naye tapata na wijangu. Your house, real sirens. Nagalau. Taina gwe yesiga. This goes on much longer, they're gonna board. Ochimanyo tunagenda maso kunyumye bange dene. Bagenda sindika police yingire bakutomere. Jesus, come on hard, come on. Atopapa sina mundu tonkebera. Taina gwe yesiga. Agenda kebera patana we. Ayamba de waya. Tell him to turn the lights off. Kill the lights. Mugamba jeka matalo yugasia. The lights. Aba yimujeka matala abalaba. Matala gaveko. Thanks, pal. Come on, you know the deal. We lost audio. Nebiyam polisi ganyabi fuda fande kasiya. They're supposed to meet the FBI at Cold Spring. FBI? Waluwa mujulizi abadaino kusikana aba FBI wanu mu Cold Springs. Kone FBI? Nga sibalaba. An eyes on. Confirm visuals. Over and out, mumulaba. Mumulaba. Fire tag is lit in blue. Visual confirmed. Wenjogerida, mulaba kati. Huh? I talked to you. Next thing I know, you're taking people hostage. Mwana saa kutekede, njogiri na imisana, ataka tuwambi ya bantu. Derail the train. All to get some evidence. Okay. So where is it, Mike? Not until Karen and Danny are safe. Kati mburida. Obujuri zibo inabuluwa. Ya mugamba zenjaga ichini chimuchoka. Kujia mwana longa alimide mbenga taina mutawana. Nibachu uka. Onade na Mike nade. How you guys doing? Perfect. Wama muri muta anzi sina tabu ndi bulungi nange sina tabu mayi katuwe byokulya. Ulabadde kumuta. Look, you say they set you up. Katoka mbaba kupanze sambu. I believe you. Nze kukiriza. Nayo inokula we chenja ulu police kukirize muto kiraba. Look, you want confirmation on your family, I understand, but from where I sit, I Yamugamba laba oyagala kasan family ri bulungi ngumona tonnamu ayi kitufu. Ne tusekedde sokota abantu tuyinza kuwamba abantu. Tuwa na mukira abu pavilion ni butelevu, inyi hanga. We're running. Iwachi gani le? Mike, I get it. You want to do the noble thing here, but I got news for you. There ain't no such thing as noble. Onage na mga mbali kunkulaba ya gano kule chitu ya chavufumu wa nezi ya gano kule te eye mbe na teri uo. Atecha chikintu wa mkazi ya chimugambie. Echitikeza kwe. You knew about the witness. You knew what they saw. Wabadoma nyiku vyo mujulizi. Nebino wabitegedeku. Patana wange. Hey, slow down, Mike. Genda mpola Mike. You killed Enrique Mendez. Guwa wasene Ricky Mendez. Getting off this train. Guwa polisi guvagambi agense mnyumba ni muto muntu. Cop rides this train every day. You knew. Mike, whoever's talking. Wama guwa wagambi enti ni nya train ya nabulidu naku. Mkutegede. Patana. Guwa wadembino. Engage with the target. I repeat. Friendlies engage with the target. Over and out. When you get it, I'm going to be over and out. That say what? That you killed three people, a fed, you derailed a train and took the passenger. Katimbulira. Ogenda kuva mu train ogambeki. Nduwate mu dabantu basatu. Nojitomeza. Notano musabaze. Bakusonywe. Leto bajja kusonywera. Someone you love gets hurt. Onokorota ngomuntu gwagala lumiziddwa. My family. Family yange ruo. Gasi. Mugwe. Mwende wa gasi. We'll kill you, alright? I swear to God. Okay. Ah, kani, ndayira, kali kandyo gereso. A lot of powerful people have got a lot to lose if that evidence gets out. Yamugamba bana basajja ba manyi nyabagedo filo singo bujulizi bufuluma.
the witness on your train. I thought I was doing you a favor. You needed the money. Yamugama zwe natagedento mujulisa aliku gali ya muka kwa tude. Narwose zenge jwe taka senti. Kanyame gugobo funa senti ezo. If I don't answer that, your family dies. E simu jebaji kubiyo jiraba. Bwesiji kuata basanya ufamile yu. Agamachi Afin, Avinia, Mugisha, Gracie. Ate Meloni. Tuwebazi. Mutogi mugamachibwe na Evelini. Labati, Letitia ni Sherifa. Mwena mwekuwe na Mushakira. Mwena bali mnyumba wa Shakira bali mnubato kosa. You done enough, Mike. Pata na weye njini. Yiyakula chino. Mike chiyakula. Emundo na ajimua. Na amulika na kuwate simu ye. We're good. You know what to do. Yamugama tulirunji tuwali chakula. Umukazi na amugame chokolo chimanyi. The thing is, Mike. Umanyi, Mike. I got a family too, you know. Eh, chikuru nange ni na family. Friend. Omwala alua. Murph, listen to me. Murphy, mpuliriza. Just call her back, Mike. Ah-ah, biyono nese, Mike. Come on. Amwe fuli de. Amwe fuli de. All right, who's praying? Parini alua. Who's praying? Parini alua. Ngata yogira. Mike. Who's Prin? Prin ni Arua. Umujuri zikutuwa gala ya Arua. Arua! It's me. Tota yenze. Yenze guwa seti nze ntambulia kwenye gali yomuka. Polisi yako zine teka teko mwano ni gali yomuka kwa atambulia. Ina mafinaji kula. Ne ya badeta manji mujuri zichigu awayo. No man. She's calling for me. Ah, onumwala awayi rizanze. Nze mutufu. Arimba! Nza Polini! Bunane vetu mapolini. Ya, nza ujulizi! Akulimba! Wama yenze, hama na vetu makutasanze. Mutufu kutuwa banga yenze, webidevu. I am not Prin. Si yenze. Nze si yenze. No one is. It's gotta be someone. Aino kuwa kumutopo. Bechasa! Nemamu gwira! Mubade chi. Get a shot, take him out. Mburi de sasi kati mumute. Mumute. Na mumenya. Patana we. Wachi. Mburi ya nguzi. Tuba. Nguzi. Never fucking ya nguzi. Uruwa polisi. Nguzi kulinga nguzi. Give it. Gwe. Toku atamundu. Neka mge naka kuate chiso. Neka mtu unge viso. Sajia tu yeru anako. Na vala. Sino mwana nena jaru wale. Na chuka kasana. Abala ne bamuyola. Buli omwata asabula. Yasala sarunu. Bo mutwe. Obadde ki? Bechigu. Sirwala nani? Banyana. Baba. Rapanchi. Yam Nison. Bakubona. Agamba bala ino tukanga kwala kasi chachi muto. Tojja kwata mundu. Tojja kwata mundu agenja to kwata ku mundu. Overwatch. Swate sembede. Repeat. Do you have a shot? Oina sabao mukube. Watch the hostages. Watch the friendly. Holding fire. What are you gonna do? Kill all of us? No, you are. Chimukuba. Target is clear. Target in Yina. Take him out. Mukube. Kumba akaburu kabadde akutte kuba mwawulira nti yeye omuyaya akamubbyeko abadde akutte kaburu laiti mungalo nga keye mulisaako bali ne bamanya nti yeye katono yakamujja kwe nakwata mungalo ne bakuba mu tano we mafi bakuba mafi yenyini ana polisi egene sembera ne FBI umaya bagaye somujulisi yenze pri ti ye yenze. Ate bafunye obulungi obutagambika. We yantaasizza. Michael McCauley. Gwe Michael McCauley. Yes, sir. I'm Agent Garcia. Nze Agent Garcia. Your family safe. Family twagitaasizza deli mirembe. Eh? Wa FBI. Yamuga fi family twagitaasizza. Eri mirembe totia. Wabula yakola ekyobuntu bulamu. Yomola n'agaano mutta. Naga sijja kumutta. Kachibechi kachibechi.
abenyiga hanga temwerabira tugenda miziki kabi kabi ejo mutawana wabulanga tubaganye na chi tubadde balwadde lwadde nenga tekeddwa bakola kapicha akamweko kabeewo mpola mpola olaba oyo omusajja ataasiza lwakubadde nange enkola wamu naye wedda nze mwesimu n'akubira ku yange unity zonna zimazeeko gavumenti empe unity za myaka ebiri So what's up? You got a boyfriend or what? Lavanda no mutitizi. Kati nyabo. Oina boyfriend yo bato yina. Kama zo wona, kata andikide ukwana. Kwa kwana baka mchi yao. Bambi abari yao. I'm alright. Hey big guy. Hey dad. Ngabari sita. Ngabari si mchala yinu umwana. This is Macaulay. Baba murete da. I may have lost this. Kanono bale kade baka kubieko mchala. Get you home. Mbadde nga mannakaliseka teaba akansanze ginabadde bakalise. Yeah, every day. Bambi polisi akulu ogwayo. Nerwana nene tasa famili nejimuletera. Kulaba nga tagwa mbizibu. Mwana mulenzi Mike Macaulay. Yatasa omujuzi gwadde atekedde kuuma. Give me a second. Mumbe mwedda kikanyoge wa polisi ono. Katono nnyo. David? Bane David. Ongoing investigation into Alex Murphy and others in the department. Yamagamba kunonyesa kugenda maso ku police ku Alex Murphy n'abalala. CCTV in and around 86th Street, right? Yeah. When we know, you'll know. Ninga tweta kumanya nayo byumanyi. Sorry it got this far. Yamagamba nsonyo kubanga ebintu bya wanvu ni bituuka nino. Kataba sabantu. Mike. Mike. We miss guys like you in the department. Yamagamba basajja nga mwe tuba missinga mu police tubeetaaga. Ate nga gwagamba tacha ina mulimu. Bambi police naye erumwa. For evidence to authorities on the train crash. Okulengera nga obujulizi bwe beetaaga bwonna yabulina. Obambo muwafa ndi. Bonna bujuzi odde boogerako Bambi yabulina. On a major scale, and this mystery woman who masterminded the derailment, does she even exist? Abantu basigala bebuuza kimu. Omwana yapanze kano konna n'asigaza ne adisk eriko bwino ye n'akyaliyo oba taliyo kubanga ye omujulizi abeera mujulizi era abeera wa kyama. Tuddako eno. Waliyo gaali y'omukka etambula. N'abakyala abaasoma akatabo ke. Waliwo yajja asinsimudde olusuuti. Ono mukyala yakwemedde nga galaba tte Mike amuzudde. Amulina! Bas! Pointing every morning to Chicago at the 5:30 home. You know, I never took you for a commuter. Yamugamba kimanyi neekuwenyeza olinnya takisi buli lunaku. Saa 11:15 n'ova mu Chicago. Paka mu kibuga ekirala. Omanyi nali sikusuubira kubeera ng'oli muntu atambulira mu takisi. Do your job. Gwenyabo bera muno mu taxi. Noko no mulimu gote wali akula bakutegera ogukola mukama. You didn't pick me because the witness was on my train. You put her on the train. Maybe you even got me fired. Something I have motive, opportunity, just like Alex Murphy. Yamugamba nsenga bwe nkumanyi otekedde okuba gwa nnonda. N'ongobya ne ku mulimu. N'onnonda ng'okitegedde entambula ku train kuno. Oyagala gaya n'ebizibu gavumenti yassa omujulizi. Simanyi era seekakasa kikyo olowooza ekigenda otuuka mu Mayiko ng'onfunye. Nze ndi Mossad. Ng'ayina bbaagi. Agenda omwana okulengera ati nga we Mayiko ssebu. Naye yayingidde ebitongole katakyali oli katala gw'abadde amanyi. Nyabo nkulidde giyitawo tugende. Oli ne mutaka Uganda. Nyihanga na ki? Obadde kamanyiddwa nga dda kumuta. Tubaganye bakasitomaza abalungi. Naddala mu ab'ennyihanga ate mwe mubadde twagalako ensusu. Magaye tukakoze amaanyi tulina matono tuli balwadde lwadde. N'olwekyo twali tusobola genda mbuli ate buteketeke biki biki. Wabula ng'abaana b'endyoki bo bajja bakuba teke y'obutuuliro mujja giwulira. Naki? Naki? Tulinnyihanga mu nnyumba.